Hello. Yesu yeebazibwe ba mikwano. Kansubire nti muli bulungi mulinnyira Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Neebaza Yesu olw'akaseera kano. I thank Jesus for today's moment. I thank God for today's Sunday. And actually, I've come to serve the Lord this wonderful morning. It's 9:35 a.m. in the morning. I don't know what is your time there, but how has God protected you during the night? How has God protected you during the day? Maybe some of you, like now it's night. Well, it's fine. We give glory to the Lord. We give glory to Jesus Christ, our mighty Savior, each and every day, each and every hour, each and every morning, each and every moment. Neebaza Yesu Kristo olw'akaseera kano kampadde Mukama Katonda ayinza ebintu byonna, era ngulumiza Mukama Katonda kubanga mulungi, kubanga wa kitiibwa, kubanga wa kisa, wa maanyi nnyo. Era neebaza Mukama olw'ekiseera ekyo kyampadde okwogerako gye muli. Mwebaza Mukama Katonda olw'obulamu bwange, mwebaza olwaki kyankola, mwebaza for the person he is making me, kubanga kisa kya Katonda to be what we are today, kisa kya Katonda okubeera ffe kye tuli ku buno obudde. Ngulumiza Katonda makya ga leero ne mmudiza ekitiibwa ne ngamba nti asaanidde aweebwe ekitiibwa Mukama oyo atuwa omukka gwe tussa buli ntakera. Tumwebazenga. Leero nzize okusharinga nammwe kuva mu kitabo ky'Abaluumi. Sizze ku bya Kitwale. Kitwale kino kiriwa atombuuza ebibuuzo. No, I don't need questions about what is to be grabbed. No. Now I've come to share with you the word of God from Romans chapter 2 verses 24 to the end. Nga twagala kulaba biki Katonda byatwetaaza nga ffe abalokole oba n'abatanalokoka nga kiki n'abalokola mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ngenda kusoma mu Luzungu n'Oluganda. Yes, omanyi ennimi za njawulo. Ate Katonda bw'akuyigiriza ku Luzungu, manyi ffe twasoma nnyo kugenda wala ne bw'oba oyize ku Luzungu, kirungi nnyo n'oswaza ssaani n'omulaga nti newankubadde saasoma nnyo, ndwogera ssebo. Katonda wange ye Katonda w'ennimi zonna. So bw'abanga njigiriza ku Luzungu, why should I not speak it? Okitegeera? Kati ntandise Romans oba Abaluumi, ntandise mu Luganda. Abaluumi 2:24 agamba atya: kubanga erinnya lya Katonda livoolebwa mu mawanga ku lwammwe. Nga bwe kyawandiikibwa, kubanga erinnya lya Katonda livoolebwa ku lwammwe mu mawanga gye mubeera oba mu society mwe muli. Nga nnyongera ngamba kubanga okukomolebwa kugasa bw'okwata amateeka, naye bw'oba omusobya w'amateeka okukomolebwa kwo kufuuse butali bukomole oba butali bukomole. Kyategeeza wano, nenda kansoma wano ey'Oluzungu ekijjayo, egamba ati 24 agamba, for the name of the Lord of God is blasphemed among the Gentiles because of you, as it is written, circumcision of no veil. For circumcision is indeed profitable if you keep the law, but if you are a breaker of the law, your circumcision has become uncircumcision. Kyategeeza ati kiki kankise mu lulimi lwe tutegeera obulungi. Agambye atya: kubanga obulokole bugasa bw'okwata amateeka, bw'obanga okwata amateeka. Naye bw'oba musobya w'amateeka, obulokole bwo buba bufuuse butali bulokole, obanga atalokokanga. Kitegeera? Obanga tolina kyoli, obanga talina kyoliwa, like
teweebisse ne bwoba weebasenga tolina blanket. N'ayongerako n'agamba atya, kale atali mulokole bw'akwata ebiragiro ebiri mu mateeka obutali bulokolebwe tebubalibwe kuba bulokole? Abuuza ekibuuzo. Kale atali mulokole bw'akola ebiri mu mateeka obutali bulokolebwe tebubalibwe nti mulokole? Kyategeeza ki? This is the yenjiri Pastor Tom gy'atugamba nga everyday n'agamba nti wabaawo kye bayita ekisa n'okusaasira. Oyinza okuba olina ekisa naye nga tolina kusaasira. Kye bategeeza kati wano. This is what it means now. Ng'olina ekisa naye ng'okusaasira tolina. Bambi n'osanga omwana enjala emuluma musanze awo ku gundi oyitawo weevuga n'omukwatira ekisa. Bambi ng'olabye genda weebake. Imagine, genda weebake. Yes, olina ekisa naye okusaasira tolina. Okusaasirwa kyekikolwa ekiva mu kisa. Yes, okusaasira kyekikolwa ekiva mu kisa. Kati oba tolina kusaasira, oba tolina kusaasira ng'olina bubeezi kisa kyokka nti kisa bambi kabebbi biki ebyo kitegeera kaana kattu n'otambula n'ovaawo. Kane yongereyo mu linnya erya Yesu. N'agamba atya, era atali mukomole mu abiri mu musanvu egambye eta mu Luzungu. Abiri mu musanvu egambye and okay mbadde mbuusa abiri mukaaga. Therefore agamba abiri mu musanvu abiri mukaaga agamba therefore if uncircumcised man keeps the righteous requirements of the law, will not his uncircumcision be counted as circumcision? Abuuza kyenjogedde nti oyo atali mulokole bw'akola ebiri mu mateeka Katonda bw'abiragira. Yes, ayinza okuba tabimanyi ne just nga bakiyita nakyo what nakyo kwegamba nga bw'onaakiyita nti olumanyo kintu nga just kikulibwa omubezi nti kino kiri it's a daily routine na practicing ekintu ng'ekyo taabaliwe ng'omulokole. Era bakuteeka wali nga gwokoze kino ogenze bambi kaboy kabebi bambi mwana wattu ono mwana ono kale genda weebake gendagirwa weebakako olubuto lunaatereera. Kati ne wajja ono ate bambi n'amukwatibwa ekisa si mulokole, n'amukwatibwa ekisa n'amuwa ki omubiri kye gwetaaga, enjala emuluma n'alya. Kali mwenna babateeka wali babuuza ku bano bombi ani mulokole? Definitely the answer is real. Bajja gamba oli atali mulokole nti kubanga akoze ekyo ekisuubirwa. Omulokole kyandibadde akola ki? Kyandibadde akola kya practicing kyakoze. N'agamba atya 27 mu Luzungu. Ndi mu Baluumi ba mikwano Abaluumi 2:27 bwe mansoma mu Luzungu egamba and will not the physically uncircumcised, if he fulfills the law, judge you, who even with your written code and circumcision a transgressor of the law? Agambye ate mu Luganda 27 era atali mukomole mu buzaaliranwa nga si mukomole kwegamba ng'oli si mulokole mu buzaaliranwa. Agambye atya bw'atuukiriza amateeka tali kusalira omusango gwe omusobya w'amateeka ng'olina ennukuta
Of course, that is so it is a self-explanatory. Kubanga oli bw'aba atuukiriza Katonda kye yeetaaga si mulokole. N'akusinga gwe omulokole. Definitely aba akusalira, sobola okusalira omusango n'agamba kati ndaga obulokole bwo kise buddiya. Bulokole bwo kugamba kukomaako gundi. Katonda waffe bw'aba Katonda waffe alina byonna ate Katonda alina bisatu. Ffe ku nsi tulina bibiri. We have mercy and kindness. There's those people with with mercy but without kindness. But God has both, three of them. Aine kisa o kyebayita grace, n'aba ne mercy, n'aba ne kindness. That is our God. He practices all of those. Kati babanga Katonda gwe tugoberera ebyo byakola nti n'atonyesa enkuba awali omwavu abundabunda omulogo ekyo kisa kisukkulumye ku muntu ekyo tekisoboka ezi ne bwobanze ng'ogenda okola ebintu ng'ebyo n'enkuwa ebintu byange ne Katonda waffe wa kisa ebyo byasingira ddala okukola atwagala Katonda waffe akebera mutima tosobola kwerongoosa mu kungulu ng'ate eri okola bikyamu tukulaba wano omulokole atendereza kungulu ekibeera munda kye tulaba kungulu newankubadde opretendinga otya whatever day you pretend no-pretendinga nti okola kino kijja kutuuka kiveeyo because our God is light. Katonda waffe kitangaala ne bwe bulibadde kiribikkuka kati kibikka empola oba kyangu okikyuse okyuse endowooza ove mu kiri bwe kuba bulokole n'olokokera ddala bino si bya Kitwale ekimala ennaafu zennaafu yeso ekimala n'agamba atya kubanga omuyudaaya ow'okungulu si ye muyudaaya so n'okukomolebwa oba n'omulokole ow'okungulu si ye mulokole. That is what nze ntaddewo omulokole naye nga wano waliwo okukomolebwa so n'okukomolebwa okw'oku mubiri okw'okungulu si kwe kukomolebwa naye omuyudaaya ow'omunda nti Katonda waffe akebera mutima ne bw'okola otya ne wenyiriza makeup n'oziteeka kayi pencil beauty spots zonna n'ozisa ku mubiri nga munda omwo mulimu kintu kivundu nkulayirira mu linnya erya Yesu you will be nothing in God's presence. Katonda akebera mutima kungulu faanana nga bw'oyagala naye nga munda omutima wo gwatereera gwe Katonda ajja kukozesa bingi nnyo ne kungulu wajja kutereerawo kanga tolina kwokozeeko okitegeera nti omulokole w'okungulu si ye mulokole wabula omulokole w'omunda ffe twetaaga oli omuntu si ye gwe atuuka nga olina omukozi waka omulekedde abaana tukusuubira okubanga ogenze ku kyaki omulokole gwe tumanyi ow'okungulu kubanga ffe tumanyi munda Katonda yakebera munda kati gwe omulokole ow'okungulu ogenze ku kyaki bannange atendereza omukazi oyo omwagala nnyo atendereza nze bwe ndaba ku musajja oyo bannange nze omwoyo gulinnya ayimba n'atendereza kumbe kino kyakola it is physical it's not inbuilt in him or in her kyakungulu n'ajja n'ayimba n'atendereza n'avaayo bannange tusabye n'akomawo ewaka asanga omukozi tiyamuteredde amataage yagafumye n'agayiwa n'agamba neemulambo gwe n'akikubawo neemulambo gwe amataago omanyi sente zengagula n'akiyiwawo kati omulokole omutuufu gwe azze yoyo ayogedde ekigambo ekyo yoyo kati yoyo omulokole n'atandika mulambo gwe amata gange nagaguze lwaki onjiridde amata lwaki onjiridde amata gange n'aleekaana n'ajagalala kyokka nga eri ava kutendereza akamwa kakozesa kubona obudde kabadde atenderesesa Katonda kabadde agulumisisa Katonda abadde eringa ettendo limutta n'okumutta nga abantu bagamba bannange oyo omukazi bw'atendereza nze nampulira nga n'ebiyenje binjiika ku mutwe Bayibuli egambye ndowooza munaakitegeera mu Luzungu kankibawe mu Luzungu ye lwaki neemenya Abaluumi 2:20 God please
Okay, 28 si ekyo? Yes, 28 egamba etya mu luzungu? Egambye, for he is not a Jew who is one outwardly, nor is circumcision that which is outward in flesh. Because oyo mumutegeera bulungi. Agambye, for he is not a Jew who is one outwardly, nor is circumcision that which is outward in flesh. Oluganda negamba nti Omuyudaaya, kubanga Omuyudaaya ow'okungulu si ye Muyudaaya. So n'okukomolebwa kw'omubiri okw'okungulu si kwe kukomolebwa, naye Omuyudaaya ow'omunda ye Muyudaaya. N'okukomolebwa okw'okumutima mu mwoyo si mu nnyukuta atenderezebwa abantu wabula Katonda. Tetufa kuona atendereza Katonda n'aweereza n'akuba ettendo. Bannange nze Benard bannange bw'aba yatandise okuzina wali ku Facebook nze mpulira nga kimaze. Yes, kiyinza okumala naye oyo wayinza okuba ow'okungulu nga munnange si yali munda. Katonda akebera emitima bw'ali kubikkulya Benard omutuufu oli mumanya. Okitegeera mukwano, Katonda akebera mitima. N'olwekyo tulina okukyuka ffenna tukyukire ddala. Okyuke nga what is seen outside actually is inside. Lema kubanga omuyembe mukwano nengunoga bulungi nga mbooseera tuuka okugulumanga envunyu zeevugunyira munda ng'ojjudde envunyu. Era bw'ogusuulira mukwano ate obona ogenda okweyongerayo nagwo tosobola. N'olwekyo Katonda ali kusesema. It is the simple term to define you. Taagala bunnanfuusi. Awo gw'omuntu gwe bayita obuguma tobuguma, onnyogoga tonyogoga, ye gwatendereza Katonda eri ye gwe naavuma abaana. Ova mu kusiiba, mulokole avadda mu kusiiba asiiwuze n'okusiiwuka, agenda otuuka ewaka nga emmere gye yalese mu firiigi, abaana jjukira bo baba baalinderidde dda nga bagiwadde embwa. Mulambo ki guno bannange? Mumanyi bwe mbadde mu gundi mu kusiiba, kale muntereko obuugi ate obwo obutandise okutokota obwo bwange. Siraba n'omwakwatira ku buugi. Omulokole kati wano kalayo ogitegeerera nti ono ye mulokole bannange, akatulanga keebisse buva. Yesu atusaasire ba mikwano. Bayibuli egambye buli ekyabikkibwa kiribikkulwa. Buli ekyabikkirwa kiribikkulwa. So don't pretend nti osobola okubeera forever nga you are in pretense. Ebya Katonda tebiriko pretense. You have to be real. Ebya Katonda bya ddala. It is genuine. Biri so real. Katonda teyeekweka mu bintu bye byakola. Akikola straight way forward. Neye embala Katonda gy'atwetaaza naffe ffennyini. Yesu waffe teyayitako mu shortcuts. Whatever kyali ayagala okukola, buli kimu kye yakolanga nga bwe tumugoberera, yakikola in appropriate way. He didn't follow this route, he didn't follow this route. He didn't get any idea from people. He didn't like make up himself like nti abantu bamulabe ayambadde atya. He tried it. Actually, he didn't try. Actually, he made it clear that what he portrayed outside was inside his heart. I hope you understand my English. Nabagambye nze Mukama baba yanjigiriza ku Luzungu. I'm ashaming the devil that I can now speak the English even if I didn't go higher. I didn't go higher. I will speak the English to the extreme end that the devil will become ashamed. So n'ekyo batutegedde oli waddemba commentinga n'ogamba nti pardon me nziriramu ako koyogedde sikategedde. Then I will revise my mind and I will speak to you again. You understand, my dear? So what I mean here, we should bring out our bulokole obuli real. Leka tuleme okubanga kino ekyokungulu. Bayibuli egambye Katonda tasobola kuddira ddiba kadde n'aliteeka ku ki? Ku lugoye lupya.
okitegeera. I mean, kuddira no, I'm sorry, omwoyo mutukuvu, thank you, omwoyo mutukuvu webale. Tasobola kuddira ddiba pya kuliteeka ku lugoye lukadde. Kati Katonda omusuubira otya okuwa omukisa gwe ng'otambudde bw'otyo n'akuwa omukisa? Kale tasobola, era tasobolerako ddala kugukuwa. Agambye tasobola kuddira ddiba pya kuliteeka ku kyambalo kikadde. Okitegeera? Kati osuubire okubanga bw'otyo bw'otambula kungulu tukulaba nga you are so genuine, you are doing such good mu public, neboddeeka you are the one condemning people, ng'obavuma ng'obagamba kino ono omugamba kino. That is kye tukategorizingiramu ne balanga nti gwe oli gundi kyambalo kikadde. It means you can't be mended. Tosobola kubeera mended. So you have to call upon the Holy Spirit. You have to call upon the precious blood of Jesus to wash you again, and you regain back your righteousness, such that God can potter you again. Nakubumba bupya, nakuteekako ekyambalo kye ekipya. Mukwano, we have to be practical born agains. Not like by word. Nze ndi mulokole nalokoka kimala. No way. We are not like that, because our Jesus Christ did not tell us that we have to live that way. He did not say that. For he told us we have to live a practical life. If you are proclaiming that you are born again, what did Jesus, as the one you follow, did? Yakola biki? So, my dears in Christ, brothers and sisters, my mothers and grandees, and what. I bless the name of the Lord that you get to know what I am meaning right now. Katonda abayambe mmanyishe entegeeza. Katonda atwetaaga okukyusa emitima gyaffe. Tubale embala ya Katonda. Tubale embala ya Katonda mikwano. Mazima ddala osuubira otya Mukama okuwa omukisa nga you are doing such, gw'onyongoga tonnyogoga. How can he do such? Ne tukulaba ng'eno olaga nti omuwa ekitiibwa naye n'agamba kale n'otunuulira ono. Singa mubikkulako kati ne bamanya bw'afaanana. Nga mutuufu osigalirawo, bwe bakutwala mu ggulu gw'osigala. Tolina gy'osobola kulaga. Okitegeera mukwano? Omutwe omukulu gwe gwa live yange. Kwegamba nga bakyawandiikibwa nti bwe twalokoka twamweyambulako omuntu ow'edda. Kati obeera otya ng'okyamukuumidde mu mutima? Gw'oyomba, gw'oleekaana, tukusuubira okuba nga gw'omuntu yandibadde asirika mu biro bino. Okitegeera mukwano? Nga gwe muntu yandibadde asirika mu biro bino. Bino ebiro byakusirika. Ng'ekintu olaba kirabye kusiriwala. N'obala ebibala eby'omwoyo mutukuvu. Katonda atugambye gw'ayita omulokole omulungi abala ebibala bye, yoyo Katonda gwe yeetaaga. Okitegeera mukwano? Embala ya Katonda bye bibala ebiri mu Galatiya 5:22. Agambye atya? Katonda ayagala, ayina ekisa, obuwombeefu, obukkakkamu, obugumiikiriza, obuteefu. Mulungi saawa bina, bwe bulungi. Ye embala ya Katonda. Naye gwe oyinza okuba olina kikiye. Kubanga suubira kubanga bw'oba tolina nakyolina, nze bwe mba nkugamba. Nze kankujajinge bwentyo. Oba tolina kyolina. Akamwa ko kakozesa otya? How do you use your mouth? Tulaba mu kyawandiikibwa Pawulo ng'agamba nti nakola endagaano n'amaaso gange obutaddamu kola ki? Kwakira ku mukazi. Gwe akamwa ko kakoze otya? Naawe oyagala bakasiyiike nti Mukama emimwa gyange bajja kugyokya. Saba Mukama akwokeze ku mimwa, akulongoose ku mimwa. Ng'otoyanguwa kuleekaana, kuyiwawo bigambo fa. Last time nafunye ekirooto
era nga kyankoonye nno bambi kyankoonye ne nga Mukama nno bannange kale nga nze bwe mbaako nankyankalanyizza kale naddala ku mulimu bwe mbaako nankyankalanyizza nyinza obutamugamba naye ngenda neemulugunya ngenda mu mutima muli nnyomba nga naye kati Katonda yakindaze nga mu kuyomba kwange munda timinizi mba kibanga ye mu maaso ge nti nkyatudde ngenda nkyogera nkimansamasa naye kimanyira nanvuma bwatyo ani nze gwamanyira nze bamanyira nze ndi muddugavu saala kumanyira nga byebyo kale nga muli munda ngenda nemubenamakani omutunuulire kati ono omuzungu amumanyire bwoluyiri mulundi gumu nazirika amanyira nga kale kibeera muli munda kyokka nno nga abyogerera munda munze ndi mulokole Katonda omwoyo mutukuvu yakindaze kati muli nenkitegeera nti Mukama ayagala nkomye ebyo kati n'olwekyo kati natandise oli ayogera mukwano nensirika busirisi ate bwe nsirika impita mwoyo mutukuvu munda yange ampe emirembe nzikakkane munda yange ekyo kigabadde kyogero oyo sitaani abadde ayogerera munze nga ndeetera okumansamasa byenjogerayogera annemesa omukisa gwa Katonda lwakubanga neemulugunya munda munze nnyomba nengamba vaawo nviira ate onsubya bwakabaka bwa Katonda tonnemesa kugenda mu ggulu nze nina okuyingira eggulu kubanga nga bwe kyawandiikibwa nti tuli ku nsi kuno tetuli bansi tulina gye twava lwaki ekinsigaza kuno nga nina gye nnava mwakategeera nolwekyo olina okutuukiriza ennono za Katonda nga bwe zirina okubeera obutuukirivu bwe ate Katonda bw'ayogera gy'oli n'amaanyi agakola baba weegali togamba ze bannange n'atandika ntya ekyo n'atandika ntya kuba kwekkiriranya nakuleeta kye bayita disobedience toyagala kugoberera Katonda nagamba kino kugamba noyo ne bannange nze ngenda sijjawa ssente nze ngenda kukola ntya mazima ddala naye nze bendabyeko abawa obujulizi atuuka ekiseera n'agamba opatu wagamba mazima ddala bwe nagondera Mukama sirina lunaku na lumu lwenjoyeza kintu ne sikifuna kitegeeza ki nti Katonda bw'akulagiranga okukola ekintu aba amanyi amakubo kugamba sinakuba nti amanyi aba yatemye edda pulaani kyoba olina okukola kyokka jasi kukkiriza bukkiriza nti Mukama nzikiriza let me do your will olyoka olabe bwakusumulira era weegenderezenga nnyo lunaku lumu oba weegendereze nnyo ebiseera bingi Mukama baba alina kyakugamba n'ogamba Mukama I'm all in I'm down kwegamba nti neewaddeyo ojja weegendereze nnyo Katonda akola nnyo emikisa gye giva tomanya nakumanya gye giva tomanya kubanga oba weewadde nogaa okay tugende let's move first of all Katonda babanga yakugambye first of all yennanyini nsi buli kintu kyonna ogamba otya nti nno nakijjawa kino ate nga akugambye yennanyini byonna mu byonna kubanga kumulaga nti ne naawe emboozi zo tezifuna you are mimicking God omugira omuwewawewa Katonda omuwewawewa omuwewawewa bamikwano tukomye okuvumaganya erinnya lya Katonda gye tuli mu masociety gye twalaga gy'oli oli Mbaale oli Mubende oli Nansana Nateete oli Kampala mu city wa Kiseka oli eri Mukono oli Nabuti simanya Kabaale Bugonzi oli Masaka Kamwocha oli simanya Kalisizo oli Rakai oli Dimo Kumwale oli Kasense oli each part of Uganda and in each part of the world ng'oli America oli Saudi oli Qatar oli Canada oli America Australia oba oli eri mu Iceland mu muzira eri Katonda waffe kyatayagala kuswaza erinnya lye kubanga erinnya lye lyo yali erinnya lya Mukama lya muwendo that's the final thing erinnya lya Mukama lya muwendo tetulina kuvumaganya erinnya lya Mukama lwa such things lwa such things agambye atya nti Katonda akebera mutima
ne bwe weerungi yotya ffeno kungulu tetujja kukeyalinga kubanga ffe tulaba kyakungulu. Yes, we shall go with that. Naye Katonda akebera ki omutima gwandibadde ofuba nnyo kubanga ofaako nnyo okugamba nti bana Katonda owange ndaba atya. How does my God react upon this situation I'm in? How does my God react upon what I've addressed? What is God reacting upon what is inside my heart? Okitegeera? Ekirala ndi Katonda afa mwoyo gwo so si mubiri. Ne bw'ogenda mu maaso ga Mukama mu siripa, kale nze nandigamba ayinza n'obutalaba ngoye zo na siripa by'oyambadde, naye nalaba omutima munda gumusanyukira, gumutendereza, gujjaguza gy'ali, gw'omulaba ng'ali mu kifo kye. Omanyi kye bayita okulaba Katonda nti ali mu kifo kye? Kwe kumulaba nga everything you want yasobola okkikolera. Kwe kumulaba nga whatever you like in this world yennyanyini byonna. Kwe kumulaba nga eggulu yaliwaniridde. Kwe kumulaba nga yasobola. Kwe kumulaba nga obulamu yabwe yabukuwadde. Wabo kye nasomye ekyawandiikibwa nakisomyewa era muno Mbaluumi nti ndi Katonda ebyo byonna ebitalabibwa maaso gaffe abantu, Katonda yabiteekamu ebyo birabibwa. In case tumanyi Katonda tumulabira mu bantu bannaffe, tumulaba whatever he created, tumulabira mu ebyo yatonda, tumulaba mu ebyo okumanya obulungi bwe. So nolwekyo kye yakolera ekyo kwekola ki? Kwe kubanga tewaliwo kyakwekwasa nti kino sikitegeera, kino nze sikimanyi. No, kyonna kyotalaba kirimu ekyo kyolaba. Maybe my point is clear. Yeah, whatever you don't see right now, just know you are seeing it in what is already existing. If you want to know the goodness of God, see what is around you. That's simple. Okitegeera? Katonda tumulabiramu ebyo ebiriwo. Oba kyonna kye tutalaba tukirabiramu ekyo ebiriwo. Nze nedda, nze Mukama simulabangako, kati nze bya Katonda nyinza ntya okumukkiriza? Bayibuli egambye bamukkiriza abakkiriza nga tebalabyeko. Waani atasobola kukkiriza? N'ekyokubiri, actually, look at yourself. Sooka ogambe, ne nzisa ntya omukka nga buli kaseera guno gufuluma pano bwe guyingira? Kubanga oba wakafulumya guno nga uyingirizaawo ne weebuuza, batugamba is it excretion oba inhalation ne exhalation? Okay, like that. Oba bwebityo. Omanyi Oluzungu tuliyiga mukwano. Then inhalation, kati oyingiza oxygen, then ofulumya carbon dioxide. Ne labika mu immediate factor, woba ofulumiza bwoti woyingiriza. Kyentegeeza okitegeera nti nze mbanga what is that time nti oba wakafulumya n'oyingiriza. Don't they get like mixed up? Kyenandise contamination, that's what I wanted. Like, don't they get contaminated? Onaba yakafuluma nga ayingira. Sooka obuuze ani asobola okukola ekintu ng'ekyo ng'ossa guno oyingiza guno, ng'ossa guno oyingiza guno. That shows how God is so creative. That shows how God is so... Nze simanyi nsobola naku describing Katonda, because you can't know God and you finish. Osobola okunywa Katonda ne bukyenkeera olwokubiri, olwokusatu, olwokuna, Monday January omwaka 2025, omwaka 2006, myaka 2010 ng'okyanyumya Katonda naye nga tomumalayo, because he is so good. Our God is so good. Our God is so pure. Lwaki tetubala embala eyo? Kubanga si munnanfuusi. Kulinga kugamba John ali akubuuza omusumba omubuuza omu n'abuuza oba student omu n'abuuza n'agamba nti musumba kati okulimba okwemulugunya simanya biki okusaagirira nakyo kibi. Ansa nenjifuna nange nali simanyi ebyo mu nsaaga. Katonda waffe tasaaga, bw'aba ayogedde ekigambo kiba kyekyo.
tayinza kujja nagamba nti Dina, nagamba oba Merciful, nagamba oba Shirati, nagamba oba Rose, nagamba Rose, enkya nno mukwano omanyi nti no olina kyogenda okufuna. N'osaanye okalaga bannange kati buba bukya nga tugeze nga emmambi esalawo najja nagamba okimanyi nti nabadde nsaaga. Kale Katonda waffe tasobola kikola, n'abaana b'abantu tukikola, ate ekyo kibi. Okwo okubala ate okwo ekyo kibi. Bayibuli etugambye buli kigambo ekiva mu kamwako kiri kuweerwako kye kiri kusalira omusango oba kye kiri kuweesa obutuukirivu, kye kiri kuweesaayo maaso ga Katonda. N'olwekyo weegendezenga ebigambo by'oyogera mukwano. Ebyo nsaaga tebikola. Beera specific. Bwe kiba kigambo ky'otamanyi, don't say it. Tokyogera. Be holy in physical way and in a spiritual way. Ky'otamanyi, don't say it. Ebyo nsaaga tekikola eri Katonda. Nze mbadde nsaaga, osaaga ki? Abantu abamu tebasaaga. Abantu abamu tetusaaga. Nze nsaaga naye sisaaga era saagala byakusaaga. Okitegeera? Saagala byakusaaga kubanga bw'aba Katonda tasaaga, nze nzaani asaaga? Okitegeera? Katonda waffe tasaaga, bw'ayogera point eba point. Gwe kikusaaza kiba kiki? Si kusaala, kusaaga. Ekikusaagisa kiki? Katonda tasaaga. Dollars mukwano, okyasaaga ddiya? Bamikwano, Omwoyo Mutukuvu. Okay, nebaza Mukama the fire he has brought me. Naye nga bamikwano, mpunzika this live nga mbasaba okukyusa emitima. Manyi Bible, yes, Bible ekyogera mu buntu tekisoboka, naye eri Katonda bisoboka. N'olwekyo Omwoyo Mutukuvu just tulina kumukoowola bukoowoozi, tulina kumukoowola yasobola okutuwa byonna. Bible tugambye Omwoyo Mutukuvu yanyweza. Tulaba mu kutonda kw'ensi eno, ensi yali formless nga yeetabudde Omwoyo n'amaamira. Omwoyo bwe yamaamira n'anyweza, Katonda n'akola. So n'olwekyo koowoola Omwoyo Mutukuvu first. No. Sooka okoowoola omusaayi gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu gukunaaze. Okoowoola Omwoyo Mutukuvu akunyweze, Katonda akole. Simple. Nagambye bw'omanya kibayita ekya Katonda, ennono za Katonda binyuma. Ate binyumira ddala, biva naye mu kunyuma ne bituuka daily bread. Kubanga kyawandiikibwa ekigambo kya Katonda mmere. Eno maanu. Eno maanu. Eno maanu. Okitegeera mukwano, eno maanu gy'olina okufuna, gy'olina okulya every day. So kino ky'olina okuba ng'ofuna buli kaseera, ky'olina okuba ng'ofunira ddala every day. You want the verse of the day? Okay, let me look it for you. Omwoyo Mutukuvu. Naye sijja kuwa verse. Ngenda kuwa assignment gye bampadde kubanga nange gye ndiko. I remember we left Buzo Musumba when we were given an assignment of reading Romans, the whole Romans. Naye twatandise n'Abaluumi essuula emu paka ku ssuula ey'okutaano. Okitegeera mukwano? So that is the kavasi k'olunaku. Anyways, kale Omwoyo Mutukuvu, kavasi k'olunaku ngenda kuwa ekandabe wano. Omwoyo Mutukuvu, nkuwadde Zabbuli 82. Yes, nkwongera Zabbuli 82
olusooka paka olwomuna actually Zabbuli 82 yonna. Zabbuli 82 yonna. Yes. Zabbuli 82 yonna. Yes. Assignment ya gye batuwadde Musumba Vicky mu buuzo omusumba wa last time yali yakusoma Abaluumi. Naye nga first of all we are given an assignment of Abaluumi essuula esooka paako ssuula eyokutaano gye tuli mu kusoma. Yes, that is it. Okay, bamikwano manyi nakava ku mulimu kati this morning at I have to rest. Nibaza Mukama nti nkozeseza bulungi obudde bwange, obudde bwampadde sibwonoonye. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Katonda era mbasabidde omukisa gwa Mukama waffe Yesu Kristo ogutaliiko buyinike. Mbasabidde omukwano gwa Katonda, obulungi bwe Mukama bubeere wamu nammwe, ekitiibwa kye kibeere wamu nammwe. Nsaba omukisa ogutalinaako kkomo, byonna ebyammwe ebyabula mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu abireete. Nsaba omukono gwa Katonda ogutaziizibwa gwanvu gye muli okukolera buli kiweetaaga kyonna mu biseera bino eby'enkomerero. Owulira mukwano, omukisa gwa Katonda ogutalina buyinike, omukono gwa Katonda ogutaziizibwa ani what can I use which kigambo kye bakozesa mu Luzungu awo? Okay, an incorruptible hand of God. Omukono gwa Katonda ogutalina buyinike gwe mbasabira gukwate gye muli. Okitegeera? Gukole gye muli, gubagaziye, guba multiplying each and every day. Nze omukono gwa Katonda ogwo gunkolera namwe gubakolere, kubanga every day I get the blessing of God. Every day I get the blessing of God. God is in control. God is in control. Namwe kyekimu nze nsaba omukisa Katonda gwaffe nange kwentula ne mbaddiza mulinnya Yesu Mwana Katonda omulamu abagabirire financially, spiritually and what? Anything. Abawe kyonna kye musinga okwagala mulinnya Yesu Mwana Katonda omulamu Mukama bankuumire. By the way, mukwano gwange bw'olabanga ekigambo kya Katonda kikutteko, bw'owulira nga you got something in you, nga tolokokanga ddiya wange. Nsaba yatule nange ebigambo bino. Yatula nange ebigambo bino. Weefunire obulamu obutagwawo. Weefunire omulokozi Yesu. Ofune what it takes for us to be called children of God is we accepting Jesus Christ. Bible egambye bonna abaamusembeza ne bamwatulanga omulokozi waabwe Yesu yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. So you might be there no yagamba nange mukwano njala nfuke omwana wa Katonda. Then what you have to do finally, you have to accept Jesus Christ as your Savior. So yatula ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu nkwebaza olw'ebigambo bye mpulidde. Ayi Yesu omulokozi wange nkwatula leero ndi ye ggwe Mukama w'obulamu bwange. Nkufuna olwaleero otuulire eddala eri munda, okole emirimu gyo emipya mu nze. Njatula olwaleero Mukama nti ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu, onnaazi n'omusaayi gwo onnongooseze ddala mu nsobi zange zonna ompa obutukuvu. Ku lunaku olwo Mukama, naddala nga akitegedde kaakano Mukama nti bino ebiseera bya nkomerero, lw'oliba olita abalonde bo mbeere omu ku abo. Nkikusaba Mukama kubanga leero ggwe Mukama wange ow'obulamu bwange. Mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mukwano gwange olokose, Katonda akunjagalire, akunyweze, ate mwesigwa agenda kukulaga kanisa entuufu mw'onaasabiranga mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda. Mbaagala nnyo bamikwano, mubeere bulungi mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. I will be continuing doing the same thing mu linnya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mweraba. Dollars mukwano Dina nkwagala nnyo.
What? Abby, Rose, mwenna bamikwano mbagala nnyo mu linnya Yesu Omwana wa Katonda, n'abalala mwenna abesimenshonize manyi mwenna kwemiri mbagala nnyo mu linnya Yesu Omwana wa Katonda omu bamikwano. Mukama bankuumire abanjagalire. Peace.